It's my birthday. Libadde ssanyu jjereere ku birthday party ya Shiba Kalungi e London. Ngenda kubeera nga mbikutuusakoko mu maaso awo kw'ossa ate n'ebya Tata Amiru nabyo ngenda kubeera nga mbikubulyakoko munnagate mu maaso awo kw'ossa ate Nando Love yeekoze wali ebintu bannange ngenda kubeera nga mbikulagakoko mu maaso awo kw'ossa ate omukyala Rema Namakula bajaguza munnange ate anniversary yaabwe wali munanga ate emitala w'amayanja abadde ne bbaawe omukulu munanga ate Dr. Amuza bampita Geminati nsinzira ku Geminati yogi kansuke nkutegeeze nti nno kasitobeera nga tonaba kusubscribinga osubscribinge kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo kakati nno munnange kansuke nkutegeezeeko nti nno Shiba Kalungi ajaguza oba abadde n'akabaga akabadde special wali munanga ate e London bannange libadde ssanyu jjereere nnyo munnange ate mu katambi wabula nga ebibadde bigenda mu maaso munnange ate ku mimwa gy'abantu nga beebuuza bagamba yiyi Shiba Kalungi tubadde tusuubira nti nno ayinza okuvaayo munnange ate n'atulagakokko munnange ate ku Tata Amiru naye muganda wange okusinziira wali ekibadde mu katambi yonna gye biggweredde akishwale libadde ssanyu munnange ate jjereere nnyo mu katambi. What am I toasting? So this is a small gesture from us. Happy birthday to you. I'm already in my We have already posted, but we thought we should do more for your birthday. So can you just hold this one? Can you play the music then? Walk Without Flame makes Shiba a User exclusive. Okay. £10 off train travel. Claim your perk now. All right, we're gonna toast together to this birthday, okay? My drink is finished. Bring it in. The drink is finished. Right, so remember, The queen just put 2 drops. everybody raise the toast. Remember that? You are driving. Okay. Raise the toast for the queen. Happy birthday to the queen. Thank you. Happy birthday to the queen. Cheers. Cheers. Happy birthday. Oh yes. Thank you. Thank you. Happy birthday, Your Majesty. Thank you. Thank you so much. Shall we cut the cake? Shiba Kalungi ng'ali mu kujaguza munnange ate amazaalibwa ge wali e London esayidi eyo sigenda kubeera nga ndwawoko wabula kankwongereyoko wali omukyala Rema Namakula kw'ossa ate ne bbaawe omukulu munnange ate Dr. Amuza bajaguza nabo anniversary yaabwe nga boogezaako okulaba ku bimu ebifaananyi ebibadde bikutte akati ku Instagram bw'atyo ndowooza bupoozi munnange ogezezzaako okubulaba nakyala munnange ate Rema Namakula kw'ossa ate ne bbaawe Dr. Amuza twagala munnange ate omweyozaayoza n'obaagaliza munnange ate obufumbo obulungi anniversary ennungi naawe kennyini osobola munnange ate omwagaliza gwe kasitobeera ng'okomentinga awo ate gubeera muzigo mwereere muganda wange gwe alaba Geminati yogi ku sayidi y'emu kankwongereyoko Nando Love avuddeyoko wali nga yeekola wali ebintu bannange abadde mu kulya ka lunch abadde munnange nga ali mu kukwata ka lunch naye yonna gye biggweredde alina ekigambo ky'ayogedde awo nti no single mother ekibadde mu comment section ku katambi kano ku mukutu ogwa TikTok kibadde kikambwe nnyo akishwale kansuke nkakulagekokko ate njoke nkuze Basingo mother mwafunye kamere oba oba musibirira miyembe
omunaku kama yerandiza yekka munaaye era n'ogenda n'ofunira omwana emmere oba olinze omuyimbi munnange ate Nando Love. Leero bwe nti munnange ate bwe nkoze with updates zino kakasa nti gwe kasi tobeera ng'osubscribinze ebisigadde byonna munnange ate bitwekere tujja kubeera nga tukuwa update yonna enaaba efaayo. Nzikiriza nkomeweko mu maaso awo n'ebirala.